Tosimbudde omulundi guli twayogera. Nkwaniriza nnyo muganda wange Mukulu Magezi. Omulundi guli twayogera ku nsonga ey'amaka gye tukyaliko n'olwaleero. Tusimbule, tutandikidde wa leero? Tuddayo twagamba tuzimba muntu mu kifaananyi ffe kye twagala afaanane. Kakati bwe tuba nga tuzimba muntu mu kifaananyi kye twagala afaanane, twatandikidde ku mukwano. Munnange, omukwano kyewuunyisa ate nga kituufu, si kyekyo abantu kye balowooza, si kintu ekitambula, si kintu ekirabwako. Ne bannaye, omukwano maanyi, just magic. Love is magical, teriiyo kirala kidefininga love. Gwe bw'obanga oyina gw'oyagala naye nga muggwe towuliramu maanyi agatali gano, energy agatali power, naye ng'olina olina engeri omubiri gwo n'omutima gwo gye bitambulamu, gye bibeera ku bunkenke. Eh? Okimanyi nti omukwano gwo togulabamu bunkenke, togulabamu kintu kyotategeera, kuba ye omuzungu yakitegeererawo ti love is magic. Bagamba love is blind. Ayingidde mu mukwano omutuufu talaba, tasobola kumanya nsobi. Baba baganda kye bakola okimanyi, baganda bano si bantu bangu. Ne bagamba, aa, kati ffe engeri gye tuli bazibe, gwe mwannyina w'omulenzi ali mu mukwano oli mulamu gw'olaba, ne mwannyina w'omuwala oba muganda we gwe ali mu mukwano naawe oli mulamu. Kyova olaba bw'owasa omukazi, muganda we oba mwannyina aba mulamu, muganda we aba mulamu wo, kubanga y'aba omulamu, ye asobola okulaba ensobi, naye mmwe abali mu mukwano temusobola kuziraba. So omukwano, love is magical. Wabeerawo amaanyi agali supernatural agakuyingira automatically, ne gakuyingira, ne gakusensera, ne gatandika okuwamba ebirowoozo, ne gatandika okuwamba omubiri, n'otandika okuba nga mu birowoozo ebingi by'olina na kino kituulamu. Bwe gayingira mubiri, obusimu ne butandika okwesumulula. Kati ng'ekiddako kutandika kubeera ku bunkenke: aliwa? Ani amulabyeko? Ani yamukutteko? Ebbuba n'obujja we biva ebyo byonna. Obbuba n'obujja si kintu ekirabwako oba ekikwatwako. Ago gonna magic ali atambulira mu mukwano, agenda asensera ani amulabyeko, ani amukutteko. Kati wange batandika n'okumuwamba, wange omweyagaliza, omusika na magic. Wange ali Masaka, naawe oli Jjinja, naye ogamba wange. Eh? Toddamu nakubeeramu kategeera nti siya tayinza kuba wuwo ng'ali Masaka. Kiri eri magic akubeeramu n'okukkiriza nti alina kuba wange. Ate munnange ng'era wuwo, ng'era wuwo. Kati omukwano guli magic. Bwe nali nkola definition ya love nga njongedde okukigaziyaamu, nagamba is a supernatural feeling to someone we wish to share with. Wabeerawo feelings eziri naki ezikuyingiramu zitali za bulijjo, zitali naye za bantu. Naye nga ziri entitled ku muntu oyo, so si ku buli bantu, ku muntu oyo. Abantu bagera nnyo, batunula nnyo nti nno oli ayina love, nti oli mwagala, naye okwagala si kyekintu ekyokumansa, si kyekintu ekyokumansa nti oli amwagala noli amwagala noli amwagala. Omuntu kasi omulaba nga atandise okwagala abantu abasukka mu omu, tukkirize nti aba takyalina kwagala. Aba ayina ki? Aba ayina lust oba okwaka. Aba ayaka. Aba ayaka. Oli muto. Naye waliwo n'ensonga ezimuletera okwaka, ezo si zaawano. Zaawo ezo? Ezo za byama bya kubanga Bwakabaka. Abasinga ffenna twaka. Ebyo za byama bwa byakabaka, tuzogerera eri ku kisenge, sigamba ekyabafumbo, eri munda, one on one, kubanga za byama bwa bakabaka. Ogwo gwe muwendo. Okwaka. Ogwo gwe muwendo. Ogwo gwe muwendo gwe twayogedde nti waliwo bye tugenda okukuwa nga bya bwereere. Kakati okwaka kasi omuntu omulaba nga tansono nono nono nooli, okuba kwaka naye era kubaako ensonga. Naye ng'okwagala kuteekwa kuba ku muntu ki? Omu. Omu. Ekiseera. Nakyo tukiteekako ekiseera. Si buli kasi, si buli lunaku. Si buli lunaku, nti kisobola okuba ekya buli lunaku ku muntu oyo. Okumala omwaka, okumala emyaka 10, okumala emyaka 50. Okwagala kwa kiseera? Lwaki ate? Anti buli awali okwagala wabeerawo n'obusungu n'obukyayi. Gwe woolaba okwagala, waliwo awali akasozi awatali kaserengeta. Ekyo kiri automatic. Ebintu bino byajja byekola bibiri bibiri, nga wolaba enseko bwe zirina obusungu oba okunyiiga. Kati omuntu asobola okwagala munne by default, n'amwagala n'amufiiringa okumala ekiseera oba myaka 5 oba 10 oba 20. Wankubadde nti singa omuntu oyo gw'oba oyagala asobola okuextendinga okwagala kwe okweyongerayo okusinziira ku byambalo ebyambaziddwa omukwano ogwo. Abantu abasinga mulina omukwano naye nga guli naked. Ate gwambadde? Naked love. Gwe gutya? Mu mukwano guli, omukwano gulina ennono. Ennono z'omukwano, nga n'obufumbo bulina ennono z'obufumbo. Nga bw'olaba obulamu bulina ennono zaabwo, nga n'olaba okusoma nakwo bwe kulina ennono zaakwo. Kati ebintu bino byonna ebiri ku nsi kuno birina ennono. Waliwo ettaka ly'otasimbako kitooke, eyo nnono. Waliwo ebiseera bye batasimbiramu kasooli, ng'eyo nnono. Kati gwe olina kumanya ezo ennono tujja zoogerako. Ennono z'omukwano, tuli ku mukwano, tetunagenda ku bufumbo. Ze ziriwa tusobola ozoogerako. Nti omukwano bw'ofuna omuntu n'omuwuliramu amasannyalaze mu ye, naye n'agakuwuliramu, muba mutandise olugendo nga mukozesezza okutegeera n'amaanyi g'obwakabaka bwa Katonda, kubanga Katonda ye nannyini mukwano. Tewali wano yakola mukwano, yatulaga mu Bayibuli okuviira ddala nga lumu bw'agamba Adamu nti si kirungi omusajja okubeera omu, n'amuleetera omubeezi amusaanira. Kati ennono esooka ku mukwano, Tebakuleetera ngako muntu gw'oyagala mukwano. Ennono esooka mu mukwano, Katonda takuleetera muntu gw'oyagala. Akusiba musibe. Katonda akuwa akusaana. Bayibuli yakyogera nti n'omuleetera omubeezi amusaana. Kitegeeza ki ekyo? Katonda mu nsi muno akuwa kye weetaaga, So si so si kyoyagala. kyoyagala. Bwe bw'olabanga ng'omuntu omwetaaze ennyo naye ng'ate towuliramu mafuta oba magiki mu ggwe, Nga naye takuwuliramu magiki, omuntu oyo oba okakamukake, ky'oba olaba olina omugulirira n'ojja n'omuwa obulabo n'omuwa essente n'omufukirira atera akwagale. You are bribing, omuwa enguzi akwagale. Ky'oba olaba emikwano tegiwangaala, olina akuzanya n'abaana abamu nga si babo, abalala nga babo, naye nga ye yakukoowa, atudde lw'abaana, kubanga tewaali magic mu mwembi. Wateekwa okubaawo magic mu mwembi. Okiwulira? Yes. Wateekwa okubaawo magic mu mwembi okusobola okusurvivinga obulungi. Ke kabonero akalaga nti muli ku nnono. Tolina kugulirira muki? Mukwano. Mukwano. Kyekisooka. Banansonyiwa abagamba mutugule, mutusasule, naye si kirungi bwe tuba twagala okuddayo okutereeza obutonde bwaffe, obutonde bwaffe okubuteekateeka. Katonda ono atuggyeko obusungu buno bwolaba olwaleero. Omukazi afumbira omwami ne bazaala abaana, fiizi ne zifuuka fiizi, buli kimu, abaana ne babeera balalu nnyo, tebagambwako. Omukyala tayagala mwami, omwami tayagala mukyala, kyokka byewasa. Ebyo byonna bubikolimo ebiraga nti nno twava ku nnono obwakabaka bwa Katonda. Yes. Kati Katonda agamba Adamu amuleetera omubeezi amusaana. Katonda ye nannyini kutonda bantu, yandibadde atondayo omulala, atonda ba Adamu ba Eva basatu. Adamu londako, kuba ye nannyini kukola bintu. Naye teyamuwa choice, ono gwendeese yakusaana. Kati ffe tukula nga tujja mu nsi eno eyaffe, tutandika okweteekamu vanity, okwegulumiza. Oyo simwagala, ono gwenjagala, ono mukooye. Naye yamala n'akugamba osanga ekitiibwa mu mukwano gw'obuvubuka bwo. Eh? Osanga ekitiibwa mu mukwano gw'obuvubuka bwo. Nga kyategeeza? Ye oli gwe yalaba akusaana, gwe wafuna ng'oli zolo, nga toweetegerera nnyo bingi, ng'aye tolina na bingi, omukazi n'akwagala kuba waaliwo magic ayasika omukazi oyo, naawe mulenzi n'akusika, ye yabagatta. Tewalina kiwawa muwala oyo kyamaanyi. Abamu beekwana basoma, asoma ayinaki kuleka erindaazi. Nolaba omuntu ngaomuntu nze mukoye, nali kumpiso era nayimirira ne ku kigundi nayogera byayogedde. Kati bano beekwana tebalina kyebeguliridde, baali bato. Kyava agamba nti mukwano gw'obuvubuka bwo, osanga ekitiibwa mu mukwano gw'obuki? Obuvubuka. Obuvubuka, kubanga yakwagala by virtue of magic. Oli gali getwayise supernatural feeling. Maanyi ag'obutonzi ago. So kati kitegeeza Katonda yali amukozesa. Kikutwalira butwalizi mu kutegeera n'omanya mu omuntu ono mmufunye, naye mukutte ntya, mukutte ntya? Kati enkwata eyo tutandika okwambaza omukwano. Gwe mukyala, obuvunaanyizibwa bwo w'omwami ono ogwofunye mukyali mu mukwano buliwa? Awo wenjagala tutandike okusensera obuvunanyizibwa bw'omukazi bwe buliwa, oba omusajja bwe buliwa? Era omukazi ayagala ki ku musajja, n'omusajja ayagala ki ku mukazi? Sabula. Kakati bwe tuba tukyali ku mukwano, tuna tetunayingira bufumbo. Ebyobufumbo birala. Omusajja yenna bw'afuna munne nga waliwo magic, waliwo kye bayita listenership, okuwuliziganya, kubanga twakirabye, you are blind in love. Kale muba temulina matu maaso, wakiri muwulire, temulaba ate n'okuwulira temuwulira. Kitegeeza wateeka okubeerawo okuwuliziganya, kuba mukimanyi automatically muli mu mukwano, ate gwe mwayingiramu by default. Kati kitegeeza muwuliziganye. Mwami mukwano gwange tannafuuka no na mwami, ogamba ki? Tukoze tutya? Tuzzaako ki musobole okumuvinga? Ezo zennono z'omukwano, kuwuliziganya, kubanga muli blind. Ekyokubiri, kugumiikiriziganya, kwegumiikiriza, kubanga mwenna mwajja mu kintu awatali magezi ga munne nnyo, oba ga awatali magezi ge nnyo. Njogera ku bafumbiddwa nnyo nga bato, nga bakyali bato. Kakati bwe mumala ekyo, bwe mumala okwegumiikiriza, then mufube okwetegeera, okutegeeregana, kuba temunnazaala, mukyali mu love. Lwaki temwetegeera? Osobole omumanya obunafu bw'omusajja gw'olina n'amaanyi ge, omanye ebirooto bye, omanye n'enkola ze. Kibi nnyo okufumbirwa omuntu gw'otamanyi birooto bye na nkola ze. Akutwala Abantu abamu wa? balina enkola z'obwakabaka bwa Katonda. Katonda akulaga enfuufu nga ddagala ly'amaaso. Ze enkola za Katonda. Akulaga kirala ng'olina funa kirala, n'akulaga ekintu eki, n'akugamba nti nno lino, n'akulaga ennyanja, n'agamba waliwo ekkubo. Ezo nkola za bwakatonda. Eriyo abantu abalina ezo enkola z'obwakabaka bwa Katonda, nga ddala bwe bulamu bwe batambulira. Ago amagezi bageetaga logics. Logic kyeki? Logics. Mu kukivunu batwandikiise obwekusifu. Obwekusifu. Obwekusifu, kuba ne bwe tuba twogera eri abantu ng'ebigambo bye Wetaaga obiddiŋŋana okubitegeera, wadde nga biba bya lulimi olwo lw'otegeera, naye nga okubitegeera olina obiddiŋŋana. Kitegeeza alina amagezi agali mu kika kya logics, bwekusifu. Oba omwekusifu ebyo. Kubanga Yesu baamubuuza, "Naye Mukama waffe, ng'oyogerera mu ngero?" Abagamba, beesiimye basobola okumanya ebyama by'obwakabaka bwa Katonda n'olulimi. Eh? Kyokka babagamba wali nti mugende mubuulirwe bino mu nnimi zammwe ne mu bika byammwe, kuba bakimanya nti olulimi lw'obwakabaka bwa Katonda lwa nkizo, si lwa buli omu okulutegeera. Kyova olaba wano ne bwe tuba tugenze mu makyaki, mugenda mwenna ne musaba, buli omu najjayo bibye, naye nga Bayibuli omulina ki? Mina emu. Emu, kubanga luli lulimi buli omu alutegeera bibye. Kati kikutwalira omuwendo okutegeera olulimi lw'obwakabaka bwa Katonda mu butuufu bwalwo, mu butuufu bwalwo. Kyankizo nnyo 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 nnyo, kisoboka naye kyankizo. Kati omuntu otandika okumanya ennono nti kakati omwami wange bwati bwakola ebintu taba mubi, kuba Katonda yakuwa akusaana, teyakuwa gw'oyagala. Abo be weegomba abalina ebingi si babo, era tosobola basuza mwezi oba tebasobola kukusuza wiiki. Abo boolaba abalina ebingi tubalabye, tusobola mubamala balaba eyo nga gundi mugagga, naye nga buli mwezi awasa ate gwe gwe weegomba obwongo babuyiwamu amazzi. Kyotegeeza? Bamanyi n'okugamba, nze nfumbirwa omugagga ng'alina ne waba n'abakazi 6. Kati oyo akyogera n'omusaasira, bw'aba ali lubuto n'omanya kyaleeta ku nsi. Aleeta ki? Naye aba akitegedde, kubanga omukwano, okufumbirwa, amateeka agakufuga wabeerawo omukwano. Ate omukwano ogwo guteeka okuba nga guli magical, ng'omuntu omuwulira mu nnyama, mu mubiri, kuba waliwo n'obusimu obusumulukuka nga tebatawanye nabwo, tebuli ku masannyalaze. Tebabutizeetize. Eh. Kati gwe omuntu lwaki omwesibako? Kubanga alina ekirungi kyeweegomba. Omwagale kubanga alina ekirungi, naye ng'omubiri gwo magic ezo toziwuliramu. Temusika. Kubanga like a pose attract. Gwe lwaki to attractinga zi pose zikufaanana? Mwoyo mulondo. Gweyagala gukulondoola. Naye gwe noweekaka ogende ku kintu kyotawuliramu feeling, wabula kubanga waliwo ekirungi, notuuka n'okumenya amateeka ga Bayibuli ena weegambira nti mwonoonya amateeka gange ne mukyusakyusa ebiragiro byange, mbakolimidde. Oli wa Bayibuli oba sinakutegeera? Ndi munnansi eyategeera God has no geographical boundary. Bayibuli yaffe nga tufundikirira, kuba tujja tandikirawo ku kiri tweyongereyo. Eh, Bayibuli kigambo kya nnono, kitabo kya nnono kya bwakabaka bwa Katonda, kitabo kya nnono mu bwakabaka bwa Katonda, kuba abakiwandiika baafuna okwolesebwa, abamu baaloota, abalala ne babiraba ne babitegeera butegeezi. Kuba kati abawandiisi omanyisibwa kyonaawandiikako, tekyetagisa kubanga wasoma ebitabo bingi okuwandiika, kuba kati koyingira mu kusoma ennyo bogenda kukoppa, ogenda kuwandiika byewakoppa, n'okoppa ebitabo nga 6 n'ojjamu ekikyo. Ffe si bwe tukola, omanyisibwa kyowandiika from nowhere, n'omanyisibwa. So ne Bayibuli bweri? Kati ne Bayibuli abo abagiwandiika, abantu 40 n'okusoma bagiwandiika, buli omu ali mu nsi ye, nga buli omu ayolesebwa mu nsi emu byenjawulo, ne bamala ebyaka ne giyita, era ne wajjawo omuntu omulala ye nga omulimu gwe, obutume obumutumiddwa kujja kugino kugigatta. Kukuŋŋaanya. N'akuŋŋaanya n'ajjamu ebitabo 66, kakati netuweebwa kati kitabo kya nnono. Bagituwa buwi? Of course bagituwa, kuba bwe bamala ogiwandiika tetuyinza kugamba nti mmwe mwagigirayo ku mpaka. Abagiteekateeka bamala ogiteekateeka ne bajanjulira ensi ekitabo kino. Naye ekyenjawulo ekiriwo nti buli omu agikozesa nga bwakola ki? Bwayagadde. Bwayagala. Ngaera bwolaba omuddo nti omuddo, Bayibuli erina wetugambira nti omuddo mugulye ng'eddagala. N'emirandira mugirye ng'emmere. Naye ate abamu bagikozesa okuloga n'okwonoona obulamu bw'abantu abalala. Dakiika zokwanyi 20, tusooke tukwatire awo. Tukola episode za dakiika abiri abiri. Kansube tugenda kutandikira awo okwongera okugaziya ekintu kino. Gwatulaba, yongerayo akatambi kano, naye mukulu Magezi alina ekika mwava awo, mujja kutuukayo. Kasooke tumutwalire awo. Mubeere bulungi.